Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Murshid Sego Mukutu, Dependable News Africa. Mwenna abatuwuliriza n'otugoberera n'okola byonna bye tuteekayo nga musinziira munda mu ggwanga erya Uganda, UAE, Saudi Arabia, Qatar n'amawanga amalala. Munnange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Karuhanga Salim, munnange tubasaasira nnyo. Ogamba ebintu si birungi, katusabe bijja kutereera maaso awo insha Allah. Kati bwe mba nkututteko omulamu ggwanga era Iran mwattu ebivaayo byewuunyisa abasajja kiraga nti bagamba ebyokuteesa muganda wange n'eggwanga eri Amerika saawa zino eno bibadde tebiri muganda wange ku agenda yaffe nga bitulowoozaako okukola tekiriiko. Tukyetegereza tulabe ki ekirina okuddako. Trump yatugambye nti ku Monday bagenda tutuula bateese, era bunaatuuka olwokubiri munnange bajja kuba balina kye batuuseeko, naye paka n'olunaku olwaleero tewali kintu na kimu kye twalabye kigenda mu maaso. Kati waliwo ebirala ebyongera okubeera nga bizuuka ne biraga nti China eno mu kupokera Iran omusimbi okulwana olutalo muganda wange yeefuddemo. Bingi byongedde okubeera nga biraga nti China eyiriddewo IRGC omubiri okubawa ebyokulwanyisa, okuwayo chemicals ezikola ebyokulwanyisa okusingira ddala ballistic missiles kosa ne drones. Bano abasajja n'omusimbi ogusasula abajaasi munnange nti bawaayo bino si bya bwereere, bawanyisiganyaamu butter trade, tuwe sente tukuwe amafuta. Jjukira eggwanga era Iran ne China bakola endagaano ya myaka 25, Iran China 25 year cooperation program, comprehensive strategic partnership yaliwo wakati w'eggwanga era Iran ne People's Republic of China. Abasajja ne bagamba tukanye tugenda kubeera nga tuteesa ku bintu bingi nnyo, nkolagana yaffe yongere okunywera, ebyobusuubuzi n'ebirala. Era kino eno bakisaako omukono ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwokusatu omwaka 2021 ne bagamba kino kiwedde. Kati kaakati abasajja beewaddeyo okubeera nga banywerera amattu kw'eno endagaano ne bagamba Iran teri agikwatako. Kiraga nti abasajja bakkiriziganya nti eno deal ejja kubaamu $1 billion eziri wakati w'ebisatu n'ebina in foreign direct investment nga baziteeka muganda wange mu oil, gas ne petrochemical industries muna mu ggwanga erya Iran. Ezo sente nyingi. Kati abasajja batubuulidde nti weetegereza amagye ga IRGC munnange gakyalina obusobozi obulwana, sente weeri. Abantu bayinza okuba nga obwavu bubaluma muna mu ggwanga eryo, ng'ekituufu kiri nti embeera ne sente nga yanaabuuka, nga buli kimu tekiri bulungi, naye ate amagye bwe geetaaga okukola ebyokulwanyisa kiraga nti weebiri. Amagye nti gasasulwa tegabanja. Kati waliwo munnange oil tankers ezaali zeetisse amafuta g'eggwanga era Iran kosa petrochemicals nga zo ziyitawo bulungi. Kasa America munnange yakkiriza oteeka omukono ku Islamabad MOU, kitegeeza Iran nga bagijjiddewo blockade, awo n'etandika okutunda effuta. Kati okuvanga 14 omwezi ogw'omukaaga kiraga nti abasajja baneeno basobola okutunda million barrels ez'amafuta obukadde 80. Owulira Iran speed gye yakozesa okutunda amafuta obukadde 80. Kati awo abasajja munnange ne bagezaako okubeera nga beddaabulula.
ne kiraga nti oil tankers 66 ze zaali mugana wange zivuddewo mu Gulf of Oman ne zoolekera ku katale k'ensi yonna okutunda amafuta, okutunda gaasi. Kati America n'ebitegeera, Israeli n'erabula n'egamba abasajja bali mu kweddaabulula, abasajja bali mu kwekumakuma era emizinga ballistic drones babikolera ku speed ey'ekika ekyawaggulu. Kiraga nti amafuta ge baatunda n'ebirala baafunamu obuwumbi bwa $600, obuwumbi bwa $600. Zino sente zaali tezigenda mu gavumenti ey'awamu nedda, zino sente ezisinga obungi nga zigenda mu IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, nga be bazifuna era ne zibayambako okuzzaawo ebyayonooneka, so si kuzzaawo masomero, malwaliro n'ebirala. Kuba Iran egamba bannange gino emizinga gye gibakuuma, zino drones ze zibakuuma, ne bwe tunaazimba amasomero ameka nga tetulina bitukuuma, abasajja bajja kujja bagasaanyeewo gonna. Naye wetuba nga tulina obusobozi obwanukula n'okwerwanako, waliwo bye tujja ottaasa bisigalewo. Naye bwe munaalowooza nti essomero kyekisinga, eddwaliro kyekisinga, iffe tukirabira mu ngeri ndala. Era Iran enkola yaayo, tukole omuzinga, tukole drone okuuma bannansi. Munnansi ne waali akamere nga kenkana ekikonde kimala, kiri nti mulamu okusingako bwe banaatulumba ne batutta, ng'ekyamazima tetusobola kukuuma bantu baffe. Kati ekyalumya America omutwe kwe kuba nti munnange waliwo emmeeri ez'eggwanga era China ezitaalondoolwa, era nga zino tekimanyikiddwa sente mmeka ze baali amwattu bawadde Iran okutwala amafuta, kubanga bino tebyali mu public ng'oggyeko biri byenkubuulidde, bino byali bya munda. China ekozesa amakubo 2 okufuna amafuta okuva mu ggwanga era Iran. Bayina oluguudo lw'eggaali y'omukka lwe baazimba ne bagamba lunene lugera tambuza byamaguzi ebitonotono, naye ate agavayo galaga nti n'amafuta bagatwala nga gayita ku ttaka, ne gayingira Pakistan ne gasobola okuba nga geeyongerayo ewalala, amalala gayita mu ggwanga era Afghanistan ne gagenda. Abasajja n'ekyo bakikola. Ate waliwo agayita ku ludda olwa Caspian Sea nago ne geeyongerayo. Kati awo China kizibu nnyo okumanya sente mmeka zeewadde Iran mu kutwala amafuta. Baali bakozesa nnyo eno ku ludda olwa Strait of Hormuz nga bayita mu Persian Gulf, naye embeera eriwo munnange tebasobozesa. Kati kizibu nnyo okumanya China sente zeewa Iran nga batwala amafuta. Naye kyolina omanya kati Iran eggwanga lesinga okuguza amafuta gayo kumpi saawa zino ebitundu 9 ku buli 100 ye China. Amalala gatwalako matonotono, ate matono ddala. Lwaki China munnange egamba nze kangatwale? Abasajja baneeno kasaba bateeko natti munnange embeera eriwo yabaleetera okubeera nga mwattu bateeka discount ennene ku mafuta gaabwe. Olutalo walubeera lugenda mu maaso kiraga nti Iran etuuka n'ekiseera nga balo y'amafuta egitunda wakati wa $10 ku $12. Abalala babeera bagitunda mugana wange eyo $9 nga 9 ku 10 ng'olutalo lugenda mu maaso, naye bano abasajja bo basala masale. Abalala balinnyisa, Iran esala masale, China yo ne yeetwalira, newankubadde babeera bagatunda ku sente ya wansi. Zino sente ziba nnyingi ku bungi bw'amafuta bwe babeera batunze. Ku bungi bw'amafuta bwe batunda muganda wange ezo sente ziba mpitirivu. Kati kizuuse nti China yo olutalo bwe lugenda mu maaso eyinza okuba nga tekosebwa nnyo nga ggwanga lya Amerika, kubanga bano abasajja era bakkirizibwa okuyita mu Strait of Hormuz, newankubadde Iran eba eri mu kuttunka n'omusajja Omumerika, kuba bo bakkiriziganya ne bagamba route
Iran gye naateekawo naffe gye tujja oyitamu korido ya Amerika ze yakuriyetingawo ebyo tujja yitayo era ku mmeeri eziyita mu Strait of Hormuz nga teri n'omu azikubye ku mukono nga Iran tezitiisiza eza China ziyitawo bulungi. Oyinza okwebuuza Amerika bw'eba yateekawo blockade ate eza China ziyitawo zitya nga ziva ku myalo egy'eggwanga mugala wange eryo erya Iran. Nedda China sente amafuta agayita mu Strait of Hormuz bagagula Iran yokka. Bagula amafuta mu ggwanga erya Saudi Arabia. China ly'eggwanga erikwata ekyokubiri okugula amafuta ku Saudi, liri wansi wa Amerika. Bagula amafuta mu ggwanga erya Bahrain, Kuwait kosa n'eggwanga erya Qatar bajjayo gaasi. Kitegeeza bwe bamala okufuna ebintu ebyo babaweebwa olukusa okuyitawo. Era Amerika eba ekitegedde nti bino eno tebivudde ku myalo gya ggwanga lya Irani, bino bivudde mu mawanga gali eri amalala ag'Abawarabu, Persian Gulf States oba Gulf States gigabeera gavudde. Kati awo China omusimbi yo bweguteekamu kitegeeza esigala ekifunamu nti esigala efuna amafuta newankubadde gasobola okuba gajja kitono. Naye ate bw'ogeraageranya n'amawanga amalala nga South Korea, Japan, bo ebyabwe tebibeera birungi yadde n'omulundi n'ogumu n'ogw'eddagala. Kati awo China nti erina omusimbi gwereeta mu mpolampola, tebaguwa balala, baguwa ba IRGC. Era nga bwe nakubuulidde oluusi tebabawa ssente enkalu, babawaamu raw materials ezibayambako okukola ballistic missile okusingira ddala ekika kya solid fuel. Nabagamba biibyo mukole. Kiraga nti waliwo ne drones eziba zimaze okukolebwa nga ziwedde bulungi ne baziyisa ku ttaka ne ziyingira eggwanga erya China. Endala baziyisa mu cargo planes ne ziyingira eggwanga mugana wange erya Iran. Yes, ziyingira eggwanga erya Iran. China bwetyo bwekikola, ebintu byayo bwetyo bwebikola. Kati omu Iran ng'ojjako okubeera nti bamuwa mugana wange intelligence information, bano abasajja bagattako okubeera nga bafandinga olutalo mu ngeri bwetyo. Mpa nkuwe. Iran nesobola okubeerawo n'olaba abaana nga balwana kamanda ku kamanda bamutta, abasigalawo ne basigala nga batambuza olutalo. Embeera bwetyo bwetambula oludda olwo. China yakambuwala dda egamba Amerika munnange omusajja omu Iran gwe nasigaza mu kyondo kya Buwalabu kati ka kibiriiti omwagaza ki, nja kuluma n'ogwengulu okulaba nga abeerawo. Bwe bityo bitambula oludda olwo. Nze Murshid Segawa.